mukama waffe yeebazibwe. Amen. Tubaniriza nate ku Sons of Thunder International nga yeno essaawa yaffe ey'omukaaga, essaawa mwe tukwatira essaala yaffe eggulawo olunaku olupya. Twebaza Katonda atuyingiza wiiki empya. Nkusuubiza nti wiiki empya tugenda giyingira n'amaanyi. Nkujjukiza nti ye wiiki esembayo tuyingire mwezi gwaffe ogwa Okutoba. Mukama atujje wala, omwaka gubadde n'ebisoomooza bingi, naye twebaza Katonda nti guli mukujja gutandisa otutuuka ku nkomerero. Amina. Kwa bwetutuuka mu Okutoba tuba tusigazaayo emyezi ebiri gyokka omwaka gugweko. Gwe tofaayo yalina resolutions zo nga teziyiseemu, Mukama akyali ku nnamulonde y'ekisa era omukono gwe teguyimpawadde okuwonya yadde okugabirira. Amina. Amina. Ebisuubi, I mean resolutions zo wadde ziringa ezitatuukiridde mu 2020 naye ne 2021 wekyaliyo. Tusabe busabi kirabo kya bulamu, ebitatuukiridde 2020 Mukama abituukirize mu 2021. Amen. Ate eri abo abakivinze byonna bye baasaba oba bye baawandiika ku ntandikwa y'omwaka, tusanyukira wamu nammwe era twebaza Katonda olw'omulimu omukulu gw'abakozeemu. Amen. Tuzze nate nga Sons of Thunder International nkujjukiza gwali eyo nti eno essaawa ya kusaba. Va mu kikuntakyo, nabako mu maaso, tambulatambulako mu ddiro lyawo nga bwe tuwulira ekigambo nga bwe weeteekateeka okusaba. Mu chachi gye tubadde yonna bamasinzizo ag'enjawulo ba declarings nti wiiki eno kebere wiiki ey'ebyo ebikwatwako, wiiki ey'omukisa. Haleluya. So tokkiriza wiiki eno kuyitako, leka tukoole Mukama naye anaatuwulira. Batandise tujoininga Mukama abawe omukisa. Thank you so much for tuning in as we go into our prayer, our midnight prayer. God bless you richly. Tukujukiza nti please like and comment on our Facebook page as you share all the messages to your friends and other groups. Mukama anakuwa mukisa. Era tewerabira n'okuinvitinga abalala basobole okufollowinga Sons of Thunder International. Tuyina programs ez'enjawulo, tuyina YouTube channel yaffe, yitayo osubscribinge, Mukama akuwenyu omukisa. Tuyina programs ez'enjawulo, tuyina program yaffe y'abaana nga tugenda gifuna Tuesday eno saawa 12 kitundu ez'olweggulo. Tuyina Bible survey tugibaddemuko a few hours ago, tuweereddwa nnyo omukisa eri gwasubiddwa osobola okuddayo n'owaakinga vidiyo ebadde so useful, ebadde so knowledgeable. Ebyokuyiga bibadde bingi, okulambulula Bible kubadde kw'amaanyi nnyo. So yitayo owulirize. Amen. Mukama anakuwa omukisa. Tuyina program yaffe endala egenda okujja nga bagiyita Ask Your Pastor, where you ask your questions. Wadde oli wa ddiini ky'oba wa ddiini ki, ebibuuzo byonna tubyaniriza, omwoyo wa Mukama waali okubyanukula. Haleluya. Right now tugendagenda straight mu kigambo kyaffe ekyenkyaleero. Tugenda sooka tufuneyoko oluyimba lumu. Poso waffe oba olinayo oluyimba olusinza? Ruhanga isitwe ruhango mana, ruhango moyo ori kwera, ruhanga isitwe ruhango mana, ruhango moyo ori kwera. Haleluya, twakushaba omoyo likwera, chumoije otwebembere, nitumanya ngutulya bana bawe. Ai Mukama otwebembere. Haleluya, twakushaba omoyo likwera, chumoije otwebembere, nitumanya ngutulya bana bawe. Ai Mukama
Sinza okwo temufa ku maloboozi naye mufe ku message eri mu luyimba. Haleluya, tukyeyongerayo ku mutwe gwaffe ogw'entisa ya Mukama, over the fear of God upon our lives. Twasooka ne tulaba obubonero busatu obuyinza okulaga nti entisa ya Mukama yava mu bulamu bwo. Ne twogerako ekyasooka nti engeri gye twogeramu ne Katonda. A point eyokubiri yali compromised preaching, and then endala ku bubonero yali careless attitude towards sin. Amen. Bwe twavaawo ne tulaba benefits of fearing God, bwe twalabira deep spiritual knowledge, divine wisdom, ne tulaba unique weapon against sin, the mercy of God, ne tulaba life, protection of you and your children, ne tulaba ne friendship with God. Amen. Buli bwe tuba n'entisa ya Mukama, emigaso egyo gyegatta ku bulamu bwaffe. Haleluya. Olwaleero tugenda kujja n'ekipya nga still tukyali ku mutwe ogwo. Tugenda kulaba consequences of lack of fear of God. Biki ebitutuukako? Bibiki ebitutuukako singa entisa ya Mukama teba mu bulamu bwaffe? Haleluya. Point esooka egamba, God deals with you. Mukama yennyini akwata ku bulamu bwo, Mukama yennyini akwekwatirako. Tugenda kulaba consequences of lack of fear of God. Haleluya. A point yaffe esooka
egamba God deals with you. Buli entisa ya mukama retoloka mu bulamu bwo, mukama yennyini akwekwatirako, mukama akwata ku bulamu bwo. You start being tormented. Ne webuuza yenze naza gwaki, nakola ki, mukama racha nerabidde. Naye nga werabidde nti nawe entisa ya mukama at some point yatoloka mu bulamu bwo. Ekyo tugenda kisanga mu Psalms 55 olunyiriri olw'ekumi n'omwenda. Psalms 55:19 egamba, God will hear and afflict them. Ti mukama ajja kuwulira era ababonyebonye oba abalumirize. Hallelujah. Mukama agenda kuteeka ebibonyebonye ku bulamu bwo, because you lost the fear of God. Mukama tadiringa na bantu batamugondera. If you're not obeying God, then God will also afflict you with all sorts of trouble, with all sorts of problems. Waliwo abantu nga babonabona sirwa kuba nti kintu kirala, sirwa sitaani nti yainvadinga obulamu bwabwe, naye nga mukama yennyini yabataddeko omukono gwe ogw'ekyuma basobole okugonda, basobole omutegeera. Haleluya. Psalms 55:19 gye tulimu, even he who abides from of old, because they do not change, therefore they do not fear God. So mukama agenda kubateekako okubonyaabonyezebwa, abateekeko ebibonyoobonyo, ebizibu bibagwire, naye nga tewali kintu kirala, nga mukama ayagala bugonvu bwa mutima gwo. Bugonvu bwa mutima gwo, Sister Martha, you're very welcome. Waliwo ne brother affe erinnya lye zibuzibu, is it ndoleirirwe, tusanyuse nnyo okuba nga naawe owuliriza. Mukama abawe omukisa kibabalire, linnya lya mukama waffe Yesu. So tuli ku consequences of lack of fear of God, nga tugambye ekisooka nti God deals with you, era ne tukisanga mu Psalms 55:19. Martha, thank you for putting the scripture up on the screen. God bless you so much. So consequence endala gye tufuna mu bulamu bwaffe bwe tutagondera mukama, you reap what you sow because of your bad attitude. You reap what you sow because of your bad attitude. Temufaayo, tuyinza okuba nga tuli ku sipiidi, kuba essaawa eno si ya kigambo nnyo, wabula eba ya kusaba. Naye tujja bilisitinga ezo consequences, tujja zilisitinga as we go on. Tugenda kusoma mu Proverbs 1. I think it's better ne tutekawo ebyawandiikibwa, then ebirala bijja ku following. Proverbs 1:29 egamba, because they hated knowledge and did not choose the fear of the Lord, they would have none of my counsel and despised my every rebuke. Therefore they shall eat the fruit of their own way and be filled to the full with their own fancies. Hallelujah. Amen. You know, choosing to fear of God is an attitude. You either choose the good attitude and fear God, or you choose the bad attitude. So the Bible says, the second consequence says, you reap what you sow because of your attitude. If you choose a positive attitude, ogenda kulaba obulungi bwa mukama. Naye bw'ono choosing the bad attitude, n'okyawa okumanya, n'okyawa okutya mukama, nota choosing ntisa ya mukama mu bulamu bwo, mukama tagenda kuba in any of your counsel. Buli kimu kyonna ogenda kyekolera ku lulwo nga ggwe. Buli ku kimu kyonna ogenda kyekolera ku lulwo nga ggwe, omukono gwa mukama tegugenda kuba mu bintu bye yadde n'ekimu n'ekitono. Haleluya. Nga Proverbs 1 bwe tugambye mu 29, because they hated knowledge and did not choose the fear of the Lord, they would have none of my counsel and despised my every rebuke. Therefore they shall eat the fruit of their own way and be filled to the full with their own fancies. Buli kimu ky'ogenda okukola kigenda kuba mu benefit yo, so see in the benefit of God. You've chosen your own fancies, you've chosen what is good for you. Amen. So you don't adore God, you don't obey God, you don't go according to God's commandments. So God will not lead your way. Buli kimu ogenda kikola mu magezi go. Hallelujah. Amen. So that is the consequence. Naye mukimanye nti ebintu ebikoleddwa magezi ag'obuntu tebirastinga. In whatever thing we do,
We need the counsel of God. Mukama natulungamya, natuwabula. Hallelujah. Olono noko lebintu nga biri mulaini entufu. Na yo genda kutumira tumira ebisenga. Buli wotabera na tisa ya mukama kubulamu bwo. Buli choko lacho na chibera aonga chitagala butagazi. You don't have any stability. Toina security kugama nti mukama. Chino nchitade mugwe. Eno business njisimbia kugwe mukama. Eno tithe njiwayo ra business yange. You don't have the counsel of God without the fear of him. Amen. Another consequence, the third consequence, is shortened life. Shortened life is another consequence. Omuntu yenna ataba na ntisa ya mukama, obulamu bwe ku nsi tebuwangala, towangala ku nsi. Emyaka gye gisalibwako. Tugenda kiraba mu Proverbs 10, verse 27. Proverbs 10, verse 27 says, "The fear of the Lord prolongs days, but the years of the wicked will be shortened." Hallelujah. Amen. If we have the fear of God upon us, entisa ya mukama weba kubulamu bwaffe, nena kuzaffe zongerwayo. Oyandifudde ku myaka abiri, mukama akwongera obulamu, olwonno n'okula n'okaddiwa n'okwotakwota. Buli lw'oba n'entisa ya mukama ku bulamu bwo, manya nti obulamu bwo buli prolonged. Hallelujah. Ne Bible tugambye mu Proverbs 10:27, "But the years of the wicked will be shortened." Ekitegeeza buli bwe tutambulira mu kibi, ebbanga lyaffe ery'okubeera ku nsi liba shortened. Oh, kitalo nnyo. Kitalo nnyo. Mukama atuyambe, Muganda nga mpuliriza. Sister Alice, you're welcome. Kulaba kuoli kulaini. God bless you so much. So buli bwe tuba nga tetulina ntisa ya mukama, ennaku zaffe ku nsi ze twalimaze ku nsi nga tweyagala ne famili zaffe n'abaana baffe n'abantu baffe, you know, mu buweereza bwa Katonda zisalikako olw'ensonga nti tetulina ntisa ya mukama. We've chosen to be wicked before God. Hallelujah. Naye nkusabira olwaleero, Muganda nga ali eyawuliriza, nti tukoole ntisa ya mukama ku bulamu bwaffe, n'ennaku zaffe zinaakubisibwamu. Mukama agenda tuwa obulamu, tuleme na kukaddiwa, tubenga tweyongerako emyaka. Naye ng'omuntu bw'akulaba aba alabanga akyali omwana omuto, alabanga akyali omuwala omuto. Hallelujah. When you have the fear of God, ekitiibwa kya mukama kikwegattako, n'otakaddiwa na kaddiwa. Hallelujah. Kuba buli kintu kyonna ky'oba oyagala mu bulamu, kezibe sente, kebibe ssanyu, buli kimu kyonna oba okiyina ku bulamu bwo. So let us rebuke evil. Let us keep away from wickedness, and then our days will prolong. Hallelujah. So tuina tugenda kulaba consequence ya feyo kuna, that is judgment or destruction. Judgment or destruction is our fourth consequence. So if we lack the fear of God, okay, before we go to consequence, let us read in Ecclesiastes. There is something interesting there. Shortened life, Ecclesiastes 8:13 says, "But it will not be well with the wicked, nor will he prolong his days, which are as a shadow, because he does not fear before God." Hallelujah. Echo nacho kikyali ku shortened life. Kigambe, it will not be well with the wicked. Tewali bulungi bwonna oyo aina makuba agabi oba aina empita mbi ku ye. Tekigenda mubeerera kirungi. Nor will he prolong his days. Tagenda na kugaziya gaziya nakuzo ez'oku nsi. Hallelujah. Amen. "Which are as a shadow, because he does not fear before God." Buli bw'otaba na ntisa ya mukama, Ecclesiastes 8 yakikaatiriza negamba, nothing can ever be well with you. Not in business, not in marriage, not at work, not in ministry, not anywhere. Hallelujah. So it has to, we have to choose the path of righteousness. We have to choose the path of fearing God so that it will be well with us, so that God can command our destiny and add us more years. Hallelujah. To enjoy inge obulamu obw'obulokole nga tulina entisa ya mukama. Mukama agenda tuongerako buli kyonna emitima gyaffe gye kiyayaanira. Hallelujah. Tugendagenda ku consequence yaffe esembayo nga eri mu ngeyitibwa judgment over destruction. Judgment or destruction. Hallelujah. Tugenda sooka tulabe ku Deuteronomy 28. Deuteronomy 28 eyogera etya? Katuddukeyo speed mu Deuteronomy 28. Verse 58 to 60. Deuteronomy 28 verse 58
58 to 60. Amen. 58 to 60 says, if you do not carefully observe all the words of this law that are written in this book, that you may fear this glorious and awesome name, the Lord your God. Hallelujah. Amen. Then the Lord will bring upon you and your descendants extraordinary plagues, great and prolonged plagues, and serious and prolonged sicknesses. Amen. Ndoze cho tuchiuli dabo Luganda. Baibe tugambi mdetronomi 28:58. Ntibe tute gendeleza. Netuwa buzavi nga mateka agawandi kidua mchitaba chino. Echitukuvu. Hallelujah. Amen. Amen. Netutaba na antisa ya katonda wafe. Tulabange chigambo the Lord your God. It's written in capital letters. That shows how much God is emphasizing this. Chiwandikidwa mu capital letters. If we don't observe carefully the law that is written in this book, amateka ga katonda, amateka tugamanye kumi, mukama ge yawa Moses, hallelujah. Amen. Nga lidinga bana ba Isiraeli. Na amateka amalala abiri agalondebwamu, okukiikirira amateka amalala gonna. Ago batunaba tetugegendereza. Mukama agenda kuleta kubulamu bwaffe. And our descendants, when the Bible says descendants, those are your children and other people to come, or the generations to come. Amen. Hallelujah. Nti agenda tuteekako ebibonyoobonyo. Ebibonyoobonyo ebiwanvu ennyo, like bw'oba ofunye bizimbazimba ku mubiri, bigenda kubeerawo akaseera akawanvu, owulire obulumi bw'ebibonyoobonyo obwo. Era n'agamba nti no, agenda tuleetera serious and prolonged sicknesses. Endwadde ekukwate muganda ng'ali eyo, obulwadde bukwesibeko, naye nga sinti nno oba waliwo eyakuloga, sinti oba waliwo infection yonna, naye nga kibonyoobonyo Mukama yakikutaddeko, because you chose not to fear God. Amen. So nsaba Mukama atuyambe tutegere ekyama ky'okumutya, tutegere ekyama ky'obutuukirivu ng'omulokole, tutambule nga tetuliiko kya kunenyezebwa, ne Mukama agenda kubeera ku luuyi lwaffe, Mukama agenda tuyamba, Mukama agenda kutuwonya bingi. Haleluya. Bwe tunaaba n'entiisa ye ku bulamu bwaffe. Katulabe Deuteronomy 32:17 kyetugamba. Deuteronomy 32:17 says, they sacrificed to demons, not to God. To gods they did not know. To new gods, new arrivals that your fathers did not fear. Of the rock who begat you, you are unmindful, and have forgotten the God who fathered you. And when the Lord saw it, he spurned them because of the provocation of his sons and his daughters. Hallelujah. Bible gambe nti basaddaka eri emizimu ne basoseri Katonda. Wokwatira saddaka n'ogiwe emizimu kitegeeza entiisa ya Mukama mu bulamu bwo yatoloka. Entiisa ya Mukama teba ku bulamu bwo. Wolekerawo ekkanisa ng'owulira n'abatendereza n'ogenda mu ssabo n'osamira kitegeeza entiisa ya Mukama yatoloka mu bulamu bwo. Wolekeralayo okusiiba oba okusaba n'ogenda okunywa omwenge n'ogenda mu biduula kitegeeza entiisa ya Mukama yatoloka mu bulamu bwo. Haleluya. Bible egambye, to gods they did not know. Ne basacrificingira bakatonda be baali batamanyi, ne bafuna ne bakatonda abapya, the new gods, the new arrivals that your father did not even fear. Bo ne basacrificingira ebyo. Haleluya. Amen. Bible negamba mu Proverbs, Deuteronomy 32:18. Of the rock who begat you, you are unmindful. Tuchimanyi nti Yesu, lwazi. Yesu yatufirira. Netubanga we are unmindful of him. Ngate tumulowoza nako. Ngate tumuteka wonga first priority. Mwebe bye tukola. Hallelujah. But Amen. We choose to serve, or we choose to sacrifice for other gods that don't even matter. Bakatonda abataliimu na bulamu. Amen. Bakatonda abatassa, abatayogera. Hallelujah. Amen. Tusinzize ebifaananyi nga tubiyita Katonda. Tu abaana ba Isirayiri nga beekoledde ekiyana. Ekiyana ekiri made out of gold. Ekiyana ekitasobola kuvaamu yadde emmaanu. Ekiyana ekitasobola kuvaamu yadde amata oba emigaati. Hallelujah. Amen. Ne Katonda waffe agambye nti kuka eri olwazi. Olwatu kuzaffe mwetwava mwetwamogolebwa, we are unmindful of him. Hallelujah. Amen. Echo kibonyoobonyo
I mean, eraga destruction. If you don't have the fear of God upon you, hallelujah. Tugenda sembera mu Malachi, or Malach. Malach verse 5. And it says, and I'll come near you for judgment. I'll be a swift witness against sorcerers, against adulterers, against perjurers, against those who exploit wage earners and widows and orphans, and against those who turn away an alien because they do not fear me, says the Lord of hosts. Baibe gamenti agenda kutusalira omusango. Amen. I'll come near you for judgment. Nagamba agenda kujira eri abasaddasi, eri abenzi, eri abatula ebyobulimba, hallelujah. Eri ababa exploiting abakozi babwe, eri ababa exploiting abannamwandu ne bamulekwa, eri abo abatamutya. Hallelujah. Amen. So nsaba Katonda waffe atuyambe nga tugenda mu kusaba okwole entiisa ya Mukama. Ne bw'oba osobodde kwogera kigambo kimu kyokka, God restore the your fear upon my life. God restore your fear upon my life. I had going into hell. Okabirire Mukama, omugambe Mukama, komyawo entiisa yo ku bulamu bwange, komyawo entiisa yo, nyambande kamakuba ag'obwonoonyi, onnyambe ntambulire mu mazima go Mukama, onnyambe ompe obutukuvu n'obutuukirivu. Nsaba okwowoole Katonda wo, nsaba oyimusa eddoboozi lyo okwowoole Mukama, ng'ogaana zino judgments zonna, ng'ogaana consequences zino ezigenda okuzikiriza. Haleluya. Amen. Kenneth, tukwaniriza nnyo, simanyi oba osinziddewa. God bless you so much for joining. God bless you so much. We are on the topic that says the fear of God, and we were seeing the consequences of lack of fear of God. Amen. The Bible, I mean, the first consequence was God deals with you. If you don't have the fear, you reap what you sow because of your bad attitude. You have a shortened life if you don't have the fear of God upon your life, and then you will face judgment or destruction. Hallelujah. So Amen. As we lift our voices in prayer, kabirira Katonda akuwe entiisa ye. Kabaka wabakabaka tukwebaza. Oli mulungi Katonda wange. Tuli mu maaso go, Kitanga, abeera omulamu ennaku zonna. Teri alinga gwe, teri akwenkana Mukama. Tukwebaza olw'okutusomesa mukwano gwange. Tukwebaza olw'ekigambo ky'entiisa Mukama. Tulaba nga kigambo kya nkizo nnyo Mukama mu bulamu bwaffe obw'omulokole. Kabaka wabakabaka abeera omulamu. Tukwebaza Mukama olw'obukuumi. Tukwebaza olw'obugabirizi. Tukwebaza Mukama olw'amakanisa agagguddwawo mu nsi yaffe Uganda Mukama. Abantu babadde so desperate Mukama, nga bayayanira ekigambo kyo, nga balina ennyonta y'ekigambo Mukama. Naye tukwebaza Kabaka w'abakabaka nti amakanisa gaguddwawo. Abamu babadde tebasobola na ku affordinga data kubeera online Mukama, naye bagenda bakungane mu service. Ekyo ekibadde kifudde mu bo Mukama, eyo entiisa ebadde batoloseeko Kabaka w'abakabaka egenda kuba rekindled nate Mukama. For the Bible says ekitala kiwagala kitala Katonda wange. Kyenva nsaba Kabaka w'abakabaka owulira okukaaba kwaffe nkya ya leero Mukama, owulira okukaaba kw'emitima gyaffe Mukama, eri buli mukazi na buli musajja ng'entiisa yo yali yatoloka mu bulamu bwe Mukama, omuviireyo Katonda wange. Brother Kenneth Ogambi, you're watching in Dubai. We thank God for joining. We thank God for you've joined. May God richly bless you. We don't know if you understand Luganda or you don't understand, but we are here, we are saying, we are crying unto the fear of God to come back, to be restored unto our lives, so that we can live our destinies, so that we can conquer all the shuns of the evil in the mighty name of Jesus. Father, in the mighty name of Jesus, tukwebaza mukwano gwange olw'ekigambo ky'entiisa y'omukwano gwange. Kabaka w'abakabaka, tuyimusa abaana bo, tuyimusa abasajja n'abakazi Mukama, okomyewo entiisa yo ku bulamu bwabwe Kabaka w'abakabaka Mukama, nga tetulina ntiisa obulamu bwaffe buli mu mati
tetwetiga nga tetulina ntiisa mukama omulaba atumalawo mukama nga tetulina ntiisa n'omukono gwo ogw'obusungu mukama gugambye gugenda kukwata ku bulamu bwaffe kabaka w'abakabaka kyenva nsaba oleete ntiisayo ku bulamu bwaffe mukama leka ntiisayo gulawo ebituli by'eggulu mukama oyiwe ntiisayo ku buli mukazi oyiwe ntiisayo ku buli musajja mukama akyuzingegwe mukama kyusa attitude zaffe mukama tuyina dde tetuli positive mukama nga tukola ebintu nga bwe twagala kabaka w'abakabaka nayeolaye katonda wange nkusaba gwataleka bantu bo mukama otuviireyo omukwano gwange otuviireyo kabaka w'abakabaka nanyini kulu n'ensi enkyusa tewateeka ku Danieri mukama nga buli kyonna kyazze mukwano gwange takwogeza bwogeza mukama naye nga ddayo neyesubira mu kisenge kye kyawaggulu n'akunoonya mukama mu ntiisa n'okukankana era n'omwanukula kabaka w'abakabaka kyebansaba enkya ya leero mukwano gwange otuviireyo naffe entiisa yekkire ku bulamu bwaffe entiisa yeekomewo ku bulamu bwaffe mukwano gwange mukama entiisayo ekomewo ku bulamu bwaffe mukwano taata tuleme kufa mukwano gwange tuleme kuba na nnaku ntono ku nsi kabaka w'abakabaka nannyini ggulu n'ensi yogera n'emitima gyaffe leka omwoyo wa mukama nkoola omwoyo wa mukama ku bulamu bw'oyawuliriza ku bulamu bw'aba top fans baffe ku bulamu bw'aba prayer warriors nkoola omwoyo wa mukama alungamya omwoyo wa mukama abalungamye makuba ag'obutuukirivu omwoyo wa mukama abalungamye mu ntiisa ya mukama ayiwe ntiisa ya mukama ku mitima gyammwe bwe mu bigere byammwe nga bibatwala okwonoona omwoyo wa mukama ababeerere conviction akonvictinga emmeeme zammwe akonvictinga emmeeme zammwe n'emitima gyammwe muleke kwonoona maaso ga mukama mukama agambye tunaalya ku bulungi tunaalya ku bulungi bwe bwe tuneekuumira mu butuukirivu bwe tuneekuumira mu ntiisa ye Yesu abeera omulamu eva nsabira buli mukazi na buli musajja mukama nga byonna byakoze biganye mukama kuba omukono gwo ogw'obusungu gumukutteko nkusaba omurestoringaye kabaka w'abakabaka restore them o king of glory restore your fear upon their lives o king of glory restore righteousness unto your people king of glory tukukaabiridde ssebo tusaasire tukaabye ssebo tukkakkanye mukama twewaddeyo gy'oli mukama tukkakkanye wansi w'omukono gwo otusisinkane mukama otusisinkane abeera omulamu ennaku zonna otusisinkanaye kabaka w'abakabaka nannyini ggulu n'ensi tunywezaye katonda wange mu kukkiriza tunyweze mu makubo ag'obutuukirivu mukama tunyweze mu matimu mu makubo ag'obutuukirivu tukole ebyo by'oyagala mukwano gwange leka ensi mukama ereme kutwemazaamu kuba bayibuli etugambye nti olunaku lw'onojja ojja kujjanga omubbi tewali amanyi budde yadde olunaku mukama tewali amanyi saawa naye ogenda kujjanga omubbi mukama ng'ojja ku lunaku olwo tusange kabaka w'abakabaka ng'engoye zaffe zitukudde mukama ng'emitima gyaffe myetegefayi katonda wange mukama tetwagala kubeera destroyed tetwagala kuzikirira mukama tetwagala genda mugeyeena mukama twagala naffe okutambulirako mukama kwezo enguudo zaffe zanezaabu zewasuubizaabo mukama abanaayimirira paka ku nkomerero kabaka w'abakabaka tuyambe tukyawe ekibi mukama tuyambe tukyawe ekibi tuyambe tutambule nga tuli ekizampo mukama nga tetuliiko kyakunenyezebwayo katonda wange nkuzaamu amaaso amaanyi mukwano gwange sabasabasaba John Hewcho bwe tukwanirizawo ebale ku joyininga mukama akuviireyo John Hewcho ne mu bululu nga wesibyewo leka entiisa ya mukama ebeere ku ggwe leka ekisa kya mukama kikubeereko mu linnya lya mukama waffe yesu leka byonna ebibadde ng'ebiganye leka bizinensi ezizo mukama zituule mu John Hewcho ofune mu linnya lya mukama waffe yesu naye kitwala eddaala ery'obutuukirivu kitwala eddaala ery'okunoonya mukama obutakoowa mu linnya lya mukama waffe yesu nkuzaamu amaanyi mukwano gwange yatula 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 saba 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 weerwaneko eno yesawa
wa mukama je yatuwa eyo kwerwa nako mu moyo eyo kwerwa nako abalabe nga bali eyo batego obusale makubo abasezinga basera abalogonga baloga gwasin anonya mukama kusawa eno togenda kubera affected ebebyo nate bina chebigenda kukolako gwaimiride no sarawo kwerekerezo tulo gwaimiride no samba blanket yo no saba katonda wo kukakasa togenda kubulwa togenda kubulwa togenda kubulwa ngangusi wadenka baba Yesu Kristo wana katonda wabu na yezama wa brother Kenneth Dubai ngabo chuzi nzo twega tako no waya kadde demukanemo kama awakadde byetago byo lekanemo kama alabe bibyo lekamo kama akusanyuse akuvire yo brother ndolelirwe mukama akuvire yo mukwano gwafe in the mighty name of Jesus. Delegation ye jo lazem kunonya mukama lekanemo kama tululemo songa zo bulichone chibadenge chesibye lekamo kama akuvire yo mlinyali Yesu. Sister Alice mukama akuvire yo mukama akuvire yo mukwano gwange mukama kuwo mulimo mubwangu ato mulimo omulungi okunawesa mukama ekitiibwa okunawesa mukama ekitiibwa mulinyali Yesu mwana katonda omulamu. Sister Martha, Sister Edith, Sister Drollins mbasabi do obukumi bwa katonda nga muli China leko obukumi bwa mukama that surpasses human understanding mukama abakuume mulinyali mukama wafe Yesu nga mutambula ku makubo nga muli mu zitaxezo nga muli mu zibases leka mukama abakuume waleme kuba wojo na nkola za sitani zechika mu bulamu bwaffe tuukula buli byo byonna byonna ku bulamu bwaffe tuukula polisi ku bulamu bwaffe in the mighty name of Jesus leka mukama abasikize mu umbrella ye mutambulenga muli protected leka bamalaika babakulembere babere mu sites babere mabega wamwe kugamba mutambulira wakati mulinyali mukama wafe Yesu Kristo mwana wa katonda omulamu leka waleme kuba omanyiga mu bigonda galabisibwa ku bulamu bwamwe Roger Mo mukama akuvireyo mukwano gwaffe mukama akuvireyo Roger in the mighty name of Jesus mukama akuwa omulimu ezo part time size twagala twagala full time job in the mighty name of Jesus ebyokola bingi ukede proper job in the mighty name of Jesus leka mukama akuvireyo tusabira brother Jonathan uwo mutima gwe guli omulungi ngabwe oyagaliza obuweereza ngabwe okola omulimu gwa mukama n'omutima omugumu nga toyina nakyo expectinga naye leka mukama atunule mu nsonga zo leka mukama akutunule mu nsonga zo Jonathan leka mukama akugabirire n'ennyumba yo mu linnya lya mukama waffe Yesu weebale kuyimirira naffe ngabwe oyimiridde naffe leka ne mukama ayimirire naawe mu byonna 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 ebirubirirwa byo mulinnya lya mukama waffe Yesu sigenda kwerabira brother ange Chris ogambye oyina challenges naye obeera kwongo osaba naffe leka mukama akuviireyo leka omuyaga gwonna gwonna ogubadde gusituse ku mulimu leka gukakane leka amaanyi ga mukama galabisibwe ku mulimu gwo mulinnya lya mukama waffe Yesu wabadde criticism wabeerewo promotion in the mighty name of Jesus buli bwe tuba tugenda okukwata ku binene buli bwe tuba tugenda mu magenda gaffe buli tuba tugenda ku level endala sitaani afuumule enfufu naye yesu ateekawo omutindo brother Chris stand still increase your faith in God mukama agenda kukikola mu linnya lya mukama waffe Yesu mukama tuyimusa buli sekinnoomu betumenye ne betutamenye mukama viirayo buli mukazi na buli musajja sister Regina mukama eyatwegaseeko nga alina ebimusumbuwa mukama naye muviireyo kabaka w'abakabaka tunula mu nsonga ze mukama muproviding apostle lutaya naye tumuyimusa mu linnya lya mukama waffe Yesu ebisomoza Yesu webiri naye ekitiibwa kya mukama kirabisibwa mu bulamu bwo in the mighty name of Jesus mukama tusabidde abalwadde tusabidde abalwadde ku bitanda mukama abalina endwadde za buli kala basisinkanaye katonda wange bawonye kabaka w'abakabaka abaweddemu amaanyi mukama bayimuze kabaka w'abakabaka bakwate ku mukono bawe amaanyi basobole okutambula mukwano gwange kabaka w'abakabaka waliwo oyo ng'omuntu w'owomunda abadde agudde ng'omuntu w'owomunda aweddemu amaanyi mukama naye nsaba omuze bujja nga bozza bujja empumu mukama nga bw'otumbiza
empungu mubire mukwano gwange kyembansaba n'oyo omuntu abadde aserebye mu mwoyo gwe omuwa amaanyi agayimirira mukwano gwange abazitowereddwa batikule mukama abazikukubo nga beetaagewo okusula mukwano gwange nkusaba obabeerera ekyokuddamu babeerere shelter mukama in the mighty name of Jesus mukama buli yenna ayita mu mbeera ey'enjawulo buli yenna ayita mu mbeera ey'enjawulo mukama mujjuze kabaka bakabaka jjukira abaana bo nga bwe wajjukira Sara mukama nga bwe wajjukira Abrahamu nga bwe wajjukira Yakobo nga bwe wajjukira Noa mukama bw'oba ojjukira buli mukazi na buli musajja ng'anoonya fiizi z'abaana be mukama naye nga buli watunula alaba kisenge nga buli watunula alaba tebigenda kukola kyemba nsaba obagabirire mukama obagabirire school fiizi z'abaana mukama nga baddeyo ennaku z'omwezi nga 15 Uganda mukama nga tulina naffe ba candidates kabaka bakabaka kyemba nsaba ogabirire buli mukazi ogabirire na buli musajja mukama bakuweere obujulizi nti abaana baawe bazze ku ssomero ate nga tewali kyebasigadde babanja mukama mu linnya lya mukama waffe Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu kabaka wabakabaka kikole mukwano gwange sisinkana abali mumakomera mukama sisinkana abakadde mukwano gwange sisinkana jajja oyo mukama sisinkana omukyalo oyo nga talina na mafuta mutaala ye nga talina kyakwebika mukama baaka abakazi n'abasajja b'okozesa mukama okuyamba obulamu bw'abantu abo baaka omuntu gw'olumiriza kulamu ku bulamu bulamu bw'omukadde oyo mukama ng'omukadde oyo takyamanyina testi ya sukaali mukwano gwange nga takyamanyi munnyu mukama naye nga bateeka mu bisula bya ntemunva kabaka wabakabaka bagabirire gabirira abantu bo mukama gabirira abantu bo sisinkana omukazi n'omusajja nga bbee nkuba bw'etonnya mukama ebikunta babizingako ng'enkuba etonnya okkamala mukama bagabirire shelta kabaka wabakabaka bayibe etugambye mukama nti feeza ne zaabu byonna bibyo mukama minikiteri kikulema osobola okugabirira mukama mu linnya lya mukama waffe yesu kabaka wabakabaka kyeffe tuyimirira obuweereza tubuteeka mu mikono gyo mukama nga sons of thunder point of contact kuba mukama sons of thunder naye bye yeetaaga bingi naye ng'obwetaavu bwa sons of thunder bwebuli mukama bw'otyo bw'oba ogabirira obuweereza obulala bwonna obuyimiridde ku musingi gwa kristo obuyimiridde ku njiri ey'amazima mukama mu linnya lya mukama waffe yesu kristo mwana wa katonda omulamu kabaka wabakabaka beera n'obuweereza yimirira n'obuweereza mukama mu linnya lya mukama waffe yesu ffe byonna bye tulaakinga nga sons of thunder mukama biwe obuweereza obulala mukama n'ebyaffe bijja kujja automatically in the mighty name of Jesus mukama tuyimusa abasumba bonna abali ku njiri ya kristo ey'amazima mukama ne familiz zaabwe n'abaana baabwe mukama preserve them from all invoking of glory preserve them unto oh Jesus bakozesaye katonda wange mu mwoyo ne mu mazima bawe ekigambo kyo mukama ekinakyusa abantu bo ekinakyusa abantu bo mukama ekinaba increasinga nekibajja ku levemu okubateeka ku leve endala tukwegayiridde ayisebo baviireyo abaweereza mukama yamba abaana baabwe mukama tewali baana boononekanga baana babasumba mukama kyembansaba abaana babasumba mukama obanyweze mu kukkiriza obakulize mukama mu makubo ag'obutuukirivu in the mighty name of Jesus bakulenga balina entiisa y'omukama era tebaave mu kkubo eryo mwe bakuliziddwa in the mighty name of Jesus mukama ssaawa zino tuyimusa bazadde baffe bonna abakyala n'abaami tusaba obukuumi eri bazadde baffe mukama eri abo abaana bo nga bali ku mawanga mukama nga baleka abazadde baabwe waka mukama bagabirire mukwano gwange basasulire amayumba mukama bawe ebyokulya n'ebyokunywa bawe ssente z'obujjanjabi mukama abo abalina chronic diseases bawonya e katonda wange nsabira maama wa Alice nsabira maama wa Alice leka mukama obukuumi bwe bubeere ne maama waffe mukama era nsabira Alice atuuke waka asange maama we ng'ali bulungi mukama basanyukire wamu nenensonga lwaki nsabidde ekyo mukama nkusaba ogitunulemu katonda wange osisinkane Alisha omuwanguyize ebibye katonda wange asisinkane maama we kabaka wabakabaka mu linnya lya mukama waffe yesu mukama eri abo bonna nga bamaze emyaka mingi ku mawanga naye nga tebannalaba ku bazadde baabwe nkusaba obatemera amakubo mukama baddeyo basisinkane abazadde baabwe singa abali
balinga lonsa kabaka bakabaka naye ngoba wadde nebi ebimala ngoba wadde nebi ebimala mukama ebimala bonga bo neri families zabo mukama in the mighty name of Jesus jaweche swalo mukwano wange jaweche swalo kabaka bakabaka neza bo yona nyo okukaga buli eyo gwa gamba yekalu yolufanyuma erisinge ya soka mulinya lya mukama wafe Yesu chikole chikole mukama wagamba nti olinyenye eguru eguru yenyenye okusumulo mukisa gwo ogwa abantu bo mukama wagamba buli kyetu nasiba ku nsi kinasiba ne mukulu buli kyetu nasiba ku nsi tusiba amalobo tusiba amalobo kabaka wabaka baka tusiba ennimi embi tusiba eddogo mulinya lya mukama wafe Yesu tulemesa buli nkola yonna y'obulabe sitaani ery'obwobusaale obulabe bwateze tubukutula tutula tubusiba mulinnya lya mukama wafe Rosi Yesu in the mighty name of Jesus buli pulaani z'omubi nga za kutuzikiriza tuzokya mulinnya lya mukama wafe Yesu tuzokya abo abalogera mu bifaananyi abalogera ku mannya gaffe ebyo byonna tubikutula kutula tusazaamu buli nkola yonna y'obulabe sitaani tusindika enkuba enoomu yagogw'amaanyi okambi zaabwe gye bateeseza mu amazoni tugidestroyinga kaakati in the mighty name of Jesus twambadde ebyokulwanyisa eby'omubiri nga tulumbagana buli maanyi gonna ag'omubi mu linnya lya Yesu oluperusi ne buyonaani ekyo kye galisoni akwate saala zaffe tuyuzaayuza n'ekyambe kya malayika Mikayi tubikutula kutula mu linnya lya Yesu in the mighty name of Jesus teri kyakulwanyisa eri Isirayiri teri kyakulwanyisa eri Isirayiri bwe gwonna gwe baazingako ne bakuteekako ekibeera ne bakubuza destiny yo ne bakubuza identity tukuyuzaayuza ekibeera ekyo ku maaso tuyuza ekibeera ekyo tuyuza ekyo kiplasta kye baakusibyako nga tebakulaba nga ne bw'ogenda osaba omulimu tolabika nga ne bw'ogenda okwogera n'omuntu omuntu abanga atakumanyi abanga atakulabangako ebyo byonna tubiyuzaayuza tubirumbagana kaakati in the mighty name of Jesus tusazaamu buli nkola yonna ey'omubi sitaani mu linnya lya mukama waffe Yesu tulangirira kaakati nti osumululwa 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 mu linnya lya Yesu osumululwa tusumulula obukuumi ku linnya lya mukama waffe Yesu tusumulula omuliro ogw'amaanyi tukwetoloole ng'omulabe buli bwajja asanga muliro n'omuliro ng'asanga muliro tusumulula obufumbo obutukuvu tusumulula businesses tusumulula sente tusumulula feva in the mighty name of Jesus tusumulula promotions tusumulula promotions yes in the mighty name of Jesus tusumulula visa eyoya yagala okutambula agenda akolere famile ye tusumulula mu linnya lya Yesu tusumulula citizenship mu nsi mu abali mu mawanga in the mighty name of Jesus mukama abaviireyo mukama abakole bulungi mukama abakole bulungi mukama abawe omukisa ogutaliiko buyinike in the mighty name of Jesus tunamuwera obujulizi nti akikoze tunamuwera obujulizi nti mulungi mukama tukwebazanga tuwumbawumba tukwebaza nti byonna obiwulidde mukama tukwebaza kuba otuyamba nga tuyingira wiiki yaffe empya mukama gabirira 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 mukama tukuumire ku makubo kabaka bakabaka eri abo abavuga ebidduka eko mukono gwo ogw'amaanyi mukama gubabeereko guma ebidduka byabwe mukama olulembera kulembera tunagoberera sato mulungi endiga zo zikumanya eddoboozi naawe zimanya amannya katukkirize tukufeeka emabega gwe kulembera mutwala basanidde mu linnya lya mukama waffe Yesu weebale Yesu twebaza Katonda olw'olunaku lwaleero atusinkane nate nkya mulanchi awa yaffe sawa mukago ogw'emisana ku South African time sawa musanvu Uganda nga sawa ziba 12 e China simanyi oba bwebudde bwe bumu ne Dubai naye mubeereko temugenda kusigala kyekimu mukama abatwagalire abatuwere nnyo omukisa temwerabira commentinga ku Facebook page ku likinga na ku sharinga God richly bless you as you also subscribe on our YouTube channel.
as you help us grow. Mukama bawo mukisa abatwagalire ekisa kya Katonda kibere ku bulamu bwammwe. In the mighty name of Jesus we pray. Amen. And may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us all now and forevermore. Amen. We love you, Sister Martha. God bless you so much. Bless Sister you, Alice, Brother Andole Lidwe, God bless you so much. Amen. Bye-bye.